Bannalubaale. Omulubaale yenna ng'ali awo. Naye nga ekituufu ng'ayagala okumanya ensonga. Kuba okuyiga tekukoma. Okuyiga ekuba kukoma, biba bingi by'otajja kumanya mu maaso. Ogamba nze nayiga ne mmala nnamanya byaggwa. Omwana takula eri mu maaso ga bakadde be. Ky'ova olaba tuloota nnyo nga tuzzeeyo ewaka. N'oloota ng'ozzeeyo ewaka, oli waka, oli waka. Nsonga z'eka. Nsonga za kika. Naye ate ne bw'oloota ng'ogenzeeyo tolina ky'ojja kufunayo. Kubanga ebiseera ebisinga abamu n'ewaabwe tebalinayo businziiro wadde ekintu n'ekimu waagenda okufukamira. Kubanga Kabaka yayambula ebika byaffe byonna n'akola ki? Ne yeddiza obuyinza obwo. Obusolya bwaffe bajjajjaffe gye bali batuddeyo naye byayambulwa amaanyi. Omulembe oguli omuntu yafunanga ebimusumbuwa n'agenda ewa jjajjaawe Kasolya. Yatuukanga jjajjaawe ensonga ze yagendanga n'amunnyonnyola oba n'atwala ekita ky'omwenge yatikulwangako ekizo kimuzitooweredde. Kuba ebika byaffe, obusolya bwaffe, bajjajjaffe obuyinza bwali bukyaliyo. Naye omulembe guno Kabaka obuyinza yakola ki? Yabuddiza. Era abakulu ku bika batuddeyo nga batulindiridde ku busolya bwaffe. Tukole tuwangule obutonzi buno bwatutwala. Tugende ku bika bajjajjaffe batusiibule. Kubanga Kabaka wamala okkuta akusindika ewa jjajjaawo Kasolya n'akolako emikolo egikusiibula mwana wange dda eka ana otuule anaakusanga nga anaakusanga awo. Oba yakugaba mu lusozi gye watuula nga gye banaakusanga era jjajjaawo ku Kasolya yakuta. Naye era ogenda otuuka Kasolya nga era yonna ku mituba wayitayo dda ne mmasiga g'ovaamu. N'olwoka otuuka mu ki? Mu Kasolya. Jjajjaawo n'akutikula omugugu n'oddayo kubanga Kabaka bwe tumala omuweereza ebibonerezo bye ne tubimalako atusindika ku bika. Y'ensonga lwaki kati omuntu ne bw'agenda ewaabwe takyawona. Obuyinza omusambwa bwaffe ogwa Kabaka gwabweddiza. Era ku ssaawa zino omuntu ensangi zino Kabaka atuyita nnyo tusobole okuba nga tumanya kiki kye tulina okutambulirako. Kubanga abantu baafuna obuzibu, ensonga zino zaawanvuwa. Zaakyuka ne ziva nga bwe twali tuzitambuza omulembe guli ne zikola amakyusa. Kyokka ng'ate amakyusa gano tegagenda kyusa nnyindo eve maaso edde emabega. Tegagenda kyusa kutu kuve we kulina okuba kudde mu kyenyi. Era bw'osanga akirina ogamba oyo mulema. Ensonga zaffe ze tutambuza gyennyini emyaliyo gye gikyuka. Omulembe guli abantu twali tetutambulira ku birooto. Ng'ogenda bugenzi ewa Ssenkulu n'ateekateeka ensonga oba Nankulu ne mukwata omulamula ne mutuula ne mukola ensonga ze mukoze ne muteekateeka bajjajja ne babayita ne balanya ne boogera ensonga ne ziteekebwateekebwa abantu ne babeera bulungi. Naye ku ssaawa kakati tekikyasoboka. Obuyinza bwonna Kabaka yabweddiza. Ne waba yabweddiza tulina kugondera ye awamu n'emisamba gy'emirala asobole okutiddiza ebyo bye yatuggyako. Era ky'ova olaba ensonga zino kati zigenze zitabula abantu omutwe. Oli n'akubuuza ebintu bino webiti ne webiti bye ndoota
byo binaalootebwa paka ddi, byo byajja bitya? N'oweebuuza ky'omuddamu nga tokiraba. Kati omuntu essaawa zino omusanga nga ne bw'onoomuwa ebyogo n'ebyogo, n'omuwa eddagala, n'omuwa ekkutiya, n'omuwalirya ekkutiya nnamba, n'omuwali ne otasobola kuwona ng'alina kuddayo ku lubereberye emisambwa lwe gyazza obwa nnambi ne Walumbe. Lwaki muyita Walumbe? Asigala Walumbe. Tumutumye amannya, bulamu, biki byonna, buli kimu tumutumye kalungi. Najja kulera, naye era okufa tekuvangawo, kusigala we kuli. Ekyo kikyuka mu nnyingo zo, nga ggwe z'otambuza. Ate kino ne kisigalawo eri oyo bw'abanja mu nnyingo z'ayagadde. Zino ensonga zituuse okuba nti zirema abantu, kubanga bwe zidda ku lubereberye kwe kuleeta ekitundu eky'akaseegu eky'akagwa ensonyi, abantu kye balooteramu ensonga za bajjajjaabwe, era ne kibaviirako abantu abamu okwetamwa ensonga ezo za bajjajja ze baloota. Kuba tugamba tutambulira ku birooto era tukola birooto. Nange kamwa koogera nakola birooto, natambulira ku birooto mpaka ku mulembe gwe ndiko, ntambulira ku kirooto. Kyokka ate ekirooto kino bwe kifuna akibuzaabuza, kikukuba wansi n'enkoona n'eyabika. Lwaki? Omwaliyo ogwadda ku lubeebeeyi olwa nnambi ne Walumbe. Kubanga bwe gwadda ku lubeebeeyi, omulongo waabwe ono gwe baazaala mu mwannyina n'adda mu kitundu ekyakaggwa ensonyi, n'atandika okuba ng'aloosa ebirooto ebitakyasoboka bantu kubigumira. Era omulongo ono aleese emyaliiro mingi, abantu gye beebuuza byavaawa. Kyokka ate nkwebuuza nti gyavaawa, tewali ajja kukunnyonnyola nga bw'okyagala, wabula omusambwa kye gukuloosezza ekyo ky'olina okufunamu obunnyonnyozi nga ggwe omuntu n'emmeeme yo n'omutima gwo. Lubaale azuukusizza ebintu ebitaaliwo, emisambwa gizuukusizza ennyingo ezitaaliwo bannange. Ffe we twatambuliza ensonga waliwo emyaliiro egitaaliwo, era ne bannaffe be twasanga baatambuza ensonga baali baasiibulwanga era bali bulungi nga batambuza obulamu bwabwe bulungi. Naye ku ssaawa zino beebuuza ku ffe tukole tutya? Kuba we twayingirira ekintu egy'emyaliiro amakyusa gaali tegannajja, gaagenda okujja ng'ate bannaffe basiibuddwa, ng'ate ffe tukola ki we tuli? Kati bannaffe balina kwebuuza ku ffe, kino ekintu kitegeeza ki? Ekintu nga kifuuse ekintu? Abaana baakola Lubaale ne basiibulwa ne bakola embuga, era nga bajjanjaba, nga tubeesiimisa, nga ssente balina mpitirivu. Naye omwaliyo guno bwe gwakyuka ne gudda mu bwakaggwa ensonyi, n'abaali baasiibulwa nga baateekateeka, amasabo gaabwe gaasasika, buli kimu ne kiggwa, ng'olina okuddayo okole olubereberye. Tufukamye ne tusaba ne tugamba bajjajja mutuwe olubereberye lwa bajjajjaffe kwe baatambuliranga, naye kye musaba temukimanyi. Era kati ffe tusaba busabi ate bajjajja baguggyewo batuddize olwaliyo lwe twatambuliranga okuva edda. Omuntu yagendanga mu nsozi n'akola omukolo, oba mwana wa buwala oba mwana wa bulenzi, n'agumaliriza gw'agenze okukola, n'asiibulwa, n'adda ewaka, n'afuna ebirungi. N'agenda nga Kabaka amuyise, jangu ombike, jangu ompe kino. Omwaliiro gw'olaba ogusookerwako, kubika, kola bino, gwe mwaliiro omuntu ng'agenze afa byasookerako. N'agenda n'akola ensonga ezo, n'asiibulwa, n'agenda n'aba bulungi. Oli n'akugamba nze nagenda ettanda omulundi gumu,
nefuna byennano nayo saddayo. Naye ku ssaawa eno omusambwa gukuzunza ate nga ne bye gukuloosa obirabako olemererwe gukutte. Bannange temulowooza nti omuntu nti tewakyali muntu ayina lubaale akola, tewakyali ayina misambwa gikola. Emisambwa Kabaka yakwata bikwate. Emyaliyo gy'abantu abaakolanga edda baasamizanga abantu lubaale n'ayogera, abaasamizanga abantu ne bavaayo nga buli kimu kiteredde, tebakyasobola kukola okuggyako oli bw'akolako akutaanuulira bizibu. Olina kuddayo ku lubereberye olwa Kabaka ne mwannyina Nambi. Kubanga be baazaala ekijolooto kino ekireeta obubaka obukyusukakyuka ng'obudde, ekikyusakyusa buli kintu. Abantu balwadde, abantu omubiri atambula ku muvundu, omuntu n'atambula nga ku mutwe alinako maaso ate nga nago takyasobola kutunula, gamuluma ng'alumwa buli paati eri ku mubiri gwe. Ekintu kyafuuka ekintu. Era abantu abaasooka mu nsonga zino abakulu, mukkirize tubafuge, temulina kyakkola, tugenda bafuga. Ate nga mutusinga emyaka muli wala naye ffe twagumiikiriza. Omusambwa ne gukutulugunya, ne gukuyisa mu bino ne bino ne bino, ne gukuwa ebigezo bingi n'obiyitamu n'osobola okuzzibwako omuzimu gwa jjajjaawo. Kati gwe ataasobola kugumiikiriza nga wasibulwa ku mwaliiro guli ogwaleeta kino leeta kiri genda. Era n'ogenda n'otereera bulungi amasabo gonna gaweddewo. Abantu batuse okujja masabo gammwe nga beevuma bwevumi, kyekyantuteewo oyo. Kyokka ate bambi omusawo n'alwawo okumanya. Naye ng'omwali Kabaka yakola ki? Yagukwata. Ogwo gwabafulumya. Okomewo osome olubereberye lwe mwasabanga nti batuwe olubereberye, kuba olubereberye lwonna lw'oba onoonya tebajja ddukuleta mu basaba luguwaawo, olina kulunoonya na kumanya. Kati omuntu omuloosi w'obubaka era omuntu ali ku mulembe guno nga lubaale amuluma naye ng'ayita mu birooto, olina kutambula n'omuntu eyayita mu kaseera ako ke tuyita ak'olubereberye akamakyusa. Akakyusa bye baali tutambulirako edda, leeta enkoko teeka ogenda ovuge emmotoka, gwakyuka. Kati essaawa zino Kabaka akutuma enkoko n'ogimuwa ate n'akuleetera enkoko endala ey'obutalabika nga yo tagyagala, akugamba birala naye nga n'eno omaze okukola ki? Okugimuwa. N'akusaba embuzi n'ogyeta n'ogimuwa, ekugireyo kiri kyakugamba kyayagala ommanya. Ebikusike luli tebyaliwo kuffe abantu abajjanga obuzzi mu nsozi okukola ensonga. Byatomeranga abo bannankulu oba ssenkulu abatuula ku ntebe ezo abakulira ebifo ebyo bye tuba tusanze mu kifo ekyo. Nga nze bwe nzija nnyina ekirooto kye ndoota, waabangawo oluku lwe twakwatanga nga lwa kika kimu ne tuluteeka mu kyoto ekya Kabaka. Ekirooto ekyo kyakomangaawo nga neetikkudde ne nkizzaawo, ne kitomera ono atuula ku mutebe ey'ekifo ekyo omukulu waamu n'ankulu oba ssenkulu ne batuukiriza emyaliiro egyo. Ky'ova olaba ebyama bya Kabaka tebyafulumanga. Tewaaliwo muntu abeera na masabo oba lubiri n'agamba nti Kaseegu yayingira ewuwe nti oba abantu nga balootagana ebirowooto ebyo ebya Kaseegu. Tebyaliwo kubanga ekitundu kyaddangayo ewa Kabaka. Naye ku ssaawa zino Kabaka ekintu yakiteera ensi, byonna bibonerezo. Kubanga otuuka omuntu atudde mu ntebe gye wandibadde okolyako emikolo weetikkule nga nsowole si alina okubeerawo, aliwo akola kasente kwebeezaawo. N'otuuka kwagenda okunaaza ekyogo ekyo nga nsowole talina ky'agenda kukolera. N'otuuka kwagenda okukansira oba nkoko gy'otutte nga talina ky'agenda kukuyamba.
naye akola bukozi anoonya kyakulya. Kati ogenda okulaba tolina w'ogenda kwetikkulira ki kintu ekyo, so si nga gwabula obuyinza nga tebulina kye bugenda kukola. Era ng'ogenda kukomekkerera omusambwa guzze gukulaga biddako na biddako na biddako mpaka w'onogusa omwaliro ogwo. Ebirooto ebibi tebyatomeranga bantu. Omuntu watuukanga mu lubiri, kubanga wano olubiri lwe tukoleramu emikolo mu Buganda, wano mu nnono yaffe, kubanga ensonga ze tukola bulongo, mayembe, mizimu, sezimu, Kabaka Walumbe. Bwe wavanga mu kitundu kye ekya wansi eky'obukambwe ng'akuzza mu lubiri lwo olw'engulu olukulembera abengeye, ng'okola emikolo gye wakolanga nga weetikkula ebintu ng'ebyo ng'obiteeka awo, gwe ng'otambula ng'ogenda ng'obulamu bukunyumira. Kati essaawa zino tekikyasoboka. Omusambwa we gukuloosa ekirooto ng'ekyo, otuukeko wali we weetikkulira, abatudde bwekolera ssente zaabwe, otuukeko wano w'onookolera omukolo tewali abimanyi. Jjajjaawo akutuddeko kati yakuwa amagezi mu birooto byakuwa gwe byowaffe, ne nkugamba jjajja agambye kukola kino, kintu kyakwerwanako, kintu kyakulwanyisa. Kyokka nga tewali kirooto kipya kye tuloota oba kimuloota, byonna bikadde. Naye ngambye luli tebyatomeranga bantu, naye essaawa zino buli muntu aloota, aloota ekirooto kye kimu n'ali egindi n'ali egindi n'ali egindi, baloota ekirooto kimu. Awo abantu we mwebuuliza nti kati Lubaale yaddamu atya, ate nga ge ga Makyusa agaliwo jjajja gaakola ki ge yatuteera. Lubaale kati abonyaabonya, kyovudde olaba wali nabagambye Lubaale oba omukola kimanyi nti oluka mukeeka. Muwoza obulongo obutuluma obulongo obutuluma obulongo obuluma obulongo, kituufu obulongo buluma ate era ye Lubaale. Naye kimanye nti osobola okuwunda obulongo obujjuza ennyumba nnamba naye nga butegeeza omulongo omu. Leero nagamba wunda omulongo kinyinyi enkula, nkyawunda omulongo gindi, nkyawunda omulongo kawunda, nkyawunda mulongo musota, nkyawunda n'owunda abalongo ne bajjula mu nnyumba n'otuuka okubanga gwe olinga atereka obulongo bwa Kabaka obuwunde, naye nga naawe olina bubwe, oli muntu ng'abalala, nga butegeeza omulongo omu. Empeke ya kasooli emu bw'ogisimba mu ttaka, bw'emera ne ssaako, tessaako mpeke emu nga gye wasimba, eteekako empeke nnyingi nnyo nnyo nnyo. Ky'ova olaba kasooli w'omuloota oba oloota obulongo bwani bwa Kabaka, nti ekisoolisooli kiva mu nkabala kya Kabaka. Kati abantu kyovola amugenda kweta mu Lubaale abakozesa ebitaliiyo, kubanga tokyalina ujja kuddukira. Emyali egyatukolangako emikolo ne tuterera ne twewaana, nabo bennyini obuyinza Kabaka yabubaggyako n'abukwata. Ffe tulina okukola jjajja by'atugamba. Bw'oba oliko omwaliiro nga gwa Nalongo gwa maama wansi ogenda kulera zadde nga nze, oba oliko obuyinza nga bwa Ssaalongo, gumiikiriza osome osobole okutikkulako abantu ebirooto ebyo bakola ki bye baloota. Kuba kati Lubaale ndowooza bwe kiba kumutuuma linnya, ndowooza gwe tuyita nti akuna mukyezo, takyali mu muzannyo, ate akuloosa ekintu ng'akikakasa. Gwe n'odda mu kugoba biki byendoota, kuba bitegeeza biki bino, oba bitegeeza bitya? Mukole ebintu bye muloota musobole okuwona. Mukole ensonga ezijja ku mitwe gyammwe musobole okulaba gye mulaga. Buli w'obeera ng'ogoberera ekintu kye bajja bakugamba, Lubaale ono aggwamu obusungu emutandika okubanga muteesa. Mbagambye nti omwaliyo guno ogwakagw'ensonyi ogwali gutandika okuluma abantu. Abantu baalowoozanga nti bannaabwe bye bakola tebiri ku mulamwa, naye ku ssaawa zino beebuuza ku bannaabwe abo. N'olabanga oli we mulabanga ng'ali mu kusoma, nga naawe oli mu kusoma, naye nakubesunaga Nalongo kino kiri bwe kiti ne bwe kiti, n'owulira ng'ate omufunyeeko n'okuswala ng'obadde omanyi ali wala.
ng'omusambwa gumugamba ebintu byayafuluma takoze. Ky'ova olaba abantu kati bazzeeyo nnyo okusoma. Abantu bazzeeyo okuweereza jjajja, bazzeeyo okuweereza emisambwa basobole okujjula kuba ensonga zibaloota abantu kati ngumu. Lubaale buli lukya akyusa enjogera, buli lukya akyusa emyaliiro, emyaliiro gifuluma buli budde. Buli budde. Kati gw'oba wasibulwa ku mulembe guli, ku ssaawa zino tomanyi kiri mu ddiiro. Era olina kwebuuza ku oyo akimanyi. Ebiseera bino Lubaale mu kusaanyaawo obulamu bw'omuntu tekikyaliko budde. Okusaanyaawo ssente z'omuntu oba emirimu gye tekiriimu ddakiika. Mu kusaanyaawo eddembe lye tekiriimu ddakiika. Kubanga yatuteera omwaliyo gwa bulongo, bwe bulongoosa ate bwe busiba. Bw'ogenda n'obugoberera nga bulongoosa bwe wakana nga busiba. Tewali ayagala kuba musibe okuggyako obusumuluzi buli omu bw'anoonya. Nga bw'owuli abagamba nti obulongo bwa nnyinimu, kakati Kabaka wabanga anti ye tatuma, takola, atuma buki butumi. Kati wabanga yakutumidde obulongo mu kika, nga walaba omwana omuto bw'ayogera kino n'ayogera kiri n'ayogera kiri. Mugenda kuloota bino muloote biri muloote biri naye ng'ekituufu obulongo akoze ki? Abo basindikidde. Ate tebuba na bulongo aba mulongo omu. Nga bwe mbagambye wali nti omulongo omu avaamu ennyingo zonna. Nakuloosa kino, nakuloosa kiri, nakuloosa kino. Amaka g'abantu gasaanyeewo buli kintu kyonoonese. Naye nga Lubaale. Omuntu n'agamba nze ndokosa ebyo ebintu sikyabiriko ka ngende mu nzikiriza endala. Kyokka ate nga nze Nalongo Kawumpuli ndaga nti buve nagobeera bajjajjange. Ekitiibwa n'ettendo nkibaddiza. Ate ggwe ng'omulala agamba, aa sibifunye mirembe, likoti kudda mu kifo kirala. Batugamba bajjajja tusamira bamu, twawula nzijja naye emizimu gye tusamira gituula ku kyoto ne giteesa ne giba gya mukwano, banywanyi ba mikago. Lwaki ffe abantu ensonga zituuka otulemerera? Gye mbaliga mu ntambula zo otereze ebigere. Kubanga gino emyaliyo kati gye tutambulirako mikambwe nnyo. Wali mbagambye nti omuntu wagendanga mu ddiiro lya jjajja, ssenkulu oba nnankulu, ne mutuula ne mukola emikolo ne babakubira engoma bajjajja ne bajja ne boogera kino ne muterera. Kati tekikyasoboka okuggyako ng'omuntu oyo yayita mu nnyingo nga yaddayo n'ayita mu nnyingo z'alina okuyitamu ng'asobola okutereeza ensonga zino. Olaba kati omuntu wagenda mu ddiiro ly'omuntu n'olyonoona ng'oliko amaanyi aga waggulu. Ate nga ye gy'ogenze teyagakola. Noonoona eddiiro lya munno. Bajjajja ne badduka. Ogenda okulya ebbanga tini nti yasiraana yayonooneka biki naye nga ggwe. Wagenderako amaanyi ne gamukuba. Ng'ekyo ekitundu takiyiseemu. Teyakikola. Ate ggwe ozze ky'okola ki? Kyekikuluma. Era kati omusawo omugezigezi badduka dda ne baddayo bamanye egyo emyaliiro egyafuluma kubanga babiroota. Naye ng'ekituufu abantu baali basibulwa nga bakola embuga zaabwe nga bakola ebiriyo. Naye omuntu ng'obanjibwa omwaliyo ogwa waggulu ne bakukolako batya? Tosobola kutereera. Ogenda ogenderera obubaka bw'abantu bonna ng'ekibaluma bulongo bulongo bulongo. Bulongo gwe bulumya omutwe, gwe bulumya ekigere, gwe bulumya ekiwato, gwe bulumya ki? Omuntu bagobaaga obwagobya ku kika nti oliyo mulogo ne bamutemera emmere ne bamusaayira ennyumba. Bulongo bulongo buli kimu bulongo. Kati nga watasobola kuleka mwana wo ng'akaaba mpaka awaanako era asirike era ofuba nnyo okulaba ng'omusirisa yeeyagale. Kati era w'oba olina okulwana ofe ku balongo ba bajjajjaffe, ofe ku baana b'omugagga, obulongo bwe butereere nawe ofune emirembe. Ekitegedde Lubaale tebazikiza. Olina kwongera maaso. Gwe bw'olowooza nti nagenda ne mpa Kabaka kino ne mpa Kabaka kiri ajja ku namumala.
okuggyako nga ggwe kikakyo baakisonyiwa nga wamalira awo otyo. Naddala omuntu ng'aliko ennyingo nga mpanvu, omusambo agukutambuza agukulaga ebisenge n'ebisenge, tewali alina buyinza nti kugamba nti nze jjajjaawo akugambye oba jjajja wange agambye jjajjaawo baamusiibudde. Ggwe toloota, tolina mutwe. Baamusiibudde. Omuntu ayinza n'okugamba bansiibudde naye nga omutunulako embeera eyungula eziga. Naye ng'akugamba Lubaale namumala bansiibula. Ng'omutunulya woti mbutufu ng'omusiibule tatunula atyo. Olina kumugamba ddamu okole ki? Buuza jjajjaawo lwaki akulimba. Omuntu ongamba otya nti oli musiibule ng'ate toteredde? Oba walaba bubi. Lubaale tasiibula muntu ng'akyalimu obulwadde. Asigala ng'akulaga ebyokukola mpaka lw'owona. N'olukawo yagala mu bulamu bw'ensi. Weewaawo.